Mwachiraba batu tute kuva wano paka wali kuchiwongo. Mwachiraba wali wasu. Tutu siwasaja tuve wasu mseyo. Era tetumanyi oba batu beredechi. Nefe, tetuina chetugwenda kola na ye lwa kuvaye kulwecho. Sisoba la kumikirize vyo. Engeri jembala ba mtu. Tuwali ukweta sakura. Kwa abasaja baina engeri jeba jize. Tuli abantu ngaba tanu. Tulize saa kuminemuze batu gambe tutandiko kola. Abasaja batu hiki denga baina ni polisi. Nibatandiko tugobera tuveri wansumu myaleri. Tuchagenda maso n'okutunuulira obuzibu obuli wakati wa KCCA n'abatembeeyi wabula katusoke twejjukanye ku bye twalaba omulundi oguyise. Etteeka limanyi abusuubuzi mu Kampala ba mirundi ng'ena. Naye lwakuba waliwo ffe oba abantu ba bulijjo bagattagatta ne babayita abatembeeyi naye mu lufuutifuuti babaawulamu hawker ne street vendor. Two categories oba emitendera ebiri. Ejo nebo na hoka ye mutembe naye kati nayo omuyita omutembeyi omuntu alina okukolera mu kifo ekiri gazetted either alina kubeera mu dduuka alina kubeera mu katale alina kubeera mu kifo kyonna kye tuba tutaddewo nga bwe tukola nte county Sunday market nti tugazette in the street so tusuubira nti ebyabantu balina okukola. Banji kuba kwatibwako ensonga z'ekibuga bw'obabuuza ku mateeka agasaanye okugobererwa ku nsonga z'abatembeeyi buli omu agatabuta bubwe. Waliwo etteeka amalala agakola ku street vendors agateekawo categories z'abasuubuzi ba mirundi esatu era saagala omuli alowooze nti ekyo tuwagira bumenyi bw'amateeka. No, etteeka litongoza obutembeeyi mu kibuga Kampala naye nga kigamba nti KCCA ejja kuba wa layisinsi. Ntujja kutukolera wano obudde bwe buti nga oli regulated nga etteeka likulungamizza bulungi. Tewali kusaawa ya kakati, tewali permit ya batembeeyi. License eriwo eweebwa abantu abakolera mu bifo ebiri gazetted. Nga bwe nkugambye nti ebiseera ebisinga abatembeeyi bakolera ku mbalaza, bakolera ku nguudo, ekintu kyetutagabirako permit. So tewali wo permit ya abatembeeyi oba yaba vendors mu kibuga Kampala bwe tuogerera kati nenga tugaba license mu maduuka ate era nabo abali mu butale nabo era tubawa clearance nenga tewali permit ya abatembeeyi mu kibuga Kampala. Bano abaali baddenga abatembeeyi mu bitundu ebyo obagamba ne bagenda ne bakolera mu bitundu ebyo era n'oba obanga obakunganyiza n'olaba mu ngeri mu oba endala engeri gy'osobolamu akasente. Yeru yeri kya tukitaddewo kibeera oli modo nti n'ebibuga ebirala ebirina ebizibu bakole bwe batyo kubanga ye ngeri gy'oba ng'oteeseteeseemu abantu bo okubaako ky'obakolera mu ngeri mu oba endala. Kuffe tetwakikola naye oba ne puroguramu n'ozirekawo so tulowooza nti singa baakikola twalina mu kiseera ekyo tetulina nsimbi naye gavumenti yali eri mu proposing okulaba nti ogula sente agula ebitundu ebyo balekawo. Ekisooka Uganda teyina mateeka ga njawulo nti go ga Kampala. Ssemateeka wa Uganda owa 1995 yali waggulu wa buli tteeka eriyisibwa mu Uganda. Agaddako ge gana amateeka agayisibwa Paalamenti ya Uganda. Mpozi n'ebitongole ebyateekebwawo mu mateeka agayisibwa Paalamenti gamba nga local governments ez'enjawulo ezaweebwa obuyinza nazookuyisa ze twandiise nga bylaws oba amateeka agali wansi w'etteeka erisibwa Parliament nga mwe muli ne Kampala Capital City Authority eyayisibwa ekisooka etteeka lya Kampala lyalangirira Kampala ng'ekibuga ekya Uganda ekikulu ate ekyetongodde n'eteekawo authority oba Kampala Capital City Authority ebenga yeemalirira esobola okuvunaana nayo okuvunaanibwa mu mateeka era nga naye ina okuddukanya emirimu nga bwe girambikibbwa mu tteeka lya Kampala City Authority ate ne mu mateeka ga Uganda amalala si tteeka limu lyokka era nga nayo newe beeyisa amateeka gali wansi waayo gayina okuba nga mu luzungu tukiyita consistent ne ssemateeka wa Uganda owa 1995 n'ennongoosereza ezize ezikolebwa temuliimu kawairo konna mu mateeka kawera mulimu gwonna guyitibwa gwa butembeeyi.
wabula baina lukusa lulungamya bukozi bwa mirimu naye emirimu gyonna egitamenya ssemateeka tosobola girangirira nti guli wabweru waki wa mateeka wabula osobola okulungamya enkola y'omulimu ogwo okusinziira ku gwe gukolebwa na mu kitundu ki mwe gukolebwa kyojja okusanga nti KCC etalina buyinza kuwera mulimu gwa kutunda oba gwa butembeeyi wabula erina obuyinza okulungamya empeereza yaagwo na bwe kityo abatembeeyi tebali wabweru w'amateeka wabula balungamizibwa okukolera mu mateeka agabagalambikibwa gayite zi bylaws ezisibwa ebibuga ebyenjawulo omuli n'ekya Kampala era tekibafuula bazzi ba misango lwakukola mulimu gwabwe wabula asobola okumenya etteeka singa tagendera kukulungamizibwa okuba kuyisibwa etteeka eribayisibwa nga bylaws. Tutunuulira ebirala ebyanokoddwayo ku nsonga y'abatembeeyi omuli engeri gye bakwatibwamu eyogerwako ng'ey'obunkenke obususse. Lwaki omuvunaana trading without a license ng'ate gwo lino gimuwa? Era bagenda mu tteeka ngenda kulaga wano bylaws eziraga nti omutembeeyi ne street vendor ne wedduka na wachi ayina okujjafu ne license mu KCCA. Kakati license ez'amaduuka zigabibwa naye ez'abatembeeyi tezigabibwa n'ez'aba street vendors tezigabibwa. Kakati gufuuka musango ogamba nti trading without a license kati gwe kitongole ayina omuwa license tozifulumizza ate n'omugulako musango nti baamukutte akola obutembeeyi nga tayina lukusa tayina license emukkiriza kukola butembeeyi ate nga tumuteereddewo makubo na mpenda yakufuna license eyo. So omusango si kutembeeya, omusango kutembeeya nga tolina license. So KCC twalibadde tuteekedda kutandika kuteekawo nkola yaakuwa license ne tukola eyokunyonyola abantu oba sensitization okubanyonyola license olina zifuna bbanga botya ne tubatirawo ne bbanga nti kati ataze mu bbanga bweriti kunona license ekiddirira gwono totunenyanga. So omuntu yevunane yekola obutano na license naye kati license teziriiwo edda zaalingawo nyinza okulagako sample hukazi license zabangawo mu system eri enkadde street vendors license zabangawo naye kati tewaliiwo license kati ate onomala nobaleeta mu court nti watunze twakwatedde ku street ng'okola obutembeeyi oba street vending nga tolina license ekyo kye kikyamu. Kwegamba enkwata n'okuteeka amateeka mu nkola ng'osinzidde ku bulamu ku bunafu na muwendo gwa sente muntu z'akozesa kiba kifuluma wabweru w'amateeka. Kyakubiri omuntu yenna kasaba amaze okuweebwa olukusa olukolera mu kifo gundi ekisooka amateeka ga Uganda tegayambako muntu omu neganyigiriza omulala. Ndowooza ensobi ezikulembedde mu buweereza bw'emirimu egimu mu Kampala ekisooka kukozesa bitongole biri wabweru w'amateeka ebitalina butendeke bumala kujja mu kuteeka mu nkola kye twandiyisa amateeka. Gamba nga betuwulira abatera okugobaganya batuuse ba enforcement tulwawo okuwulira nti poliisi yabadde ekirimu kubanga esuubirwa okubanga balina obutendeka obumala ogoberera amateeka n'okulondera empeeza y'emirimu gyonna okusinziira ku mateeka si bandagidde. Naye ekiyitibwa okusoomoozebwa kw'abatembeeyi ensangi zino ekisooka oluusi nabo bakolamu ensobi naye ate n'abakwasa obumenyi bw'amateeka nabo abasinga betulaba tetubamanyi mu mateeka okusoomoozebwa kutandikira nga tonabagenda ku mutembeeyi akola omulimu gwe kubanga ye alungamizibwa wawa ayina kukolera. Kyetumanyiiko kye mpulira nti baabawa ennaku ez'enjawulo na bitundu ki ebyenjawulo oboolyawo nga KCCA erina obuyinza okulungamya empeereza ya buli mulimu mu kibuga naye so si gulemesa. Kyetulabako waliwo abantu b'osanga nga bakalakaala nti bagobaganya abantu abasuubuzi nga tebaliiwo bo mu mateeka. Awo ndowooza wali ekinyusi kyaki kuba nabo kye bakwasa tebakitegeera bulungi. Bano betuyita ba law enforcement betulaba babeera mu yunifoomu za njawulo kisooka tezimanyikiddwa mu Uganda era
kwe kusomozebwa kwe tulengera okusookera ddala mu mateeka nga tonabagenda ku baani be bakwata baba bakwata be baani. Waliwo emirundi ebiri abayiwa ku mbalaza, waliwo abalala abagaggawala naye nga balina n'amaduuka ayina ayiwa ku balaza, oyo ayina waali naye nayagala ajje wano ayiwe ku balaza. Naye abantu abo twababuuliriranga ne tubagamba nti nedda bw'obanga obadde otuuse ku levu eyo ate kyadde kikwetagisa kukola ki kujja ku lubalaza. So mu ngeri ye mu ndowooza y'enjawulo eriwo, naye ng'omutembeeyi yalibadde atambula butambuzi. Naye ate ekisa kye kimu tinaabo abayiwa ku mbalaza walibadde twakolanga enteekateeka okubateekerateekerawo engeri gye basobola okubanga kunaku nga lumu ne tugamba nti akati twalina akaguudo ka ukuli paaka ya baasi akaguuda konkera bidde naye twabakkirizanga bagende ku saawa kuba ku saawa 10:11 bagende bakolera awo. Mwami bidandi salibi yali nga waali waluusha yitanga evening market ne bajja ne bakola ki enkera tena wakolera awo baayagadde okusako naye ayagadde okuba ku luguudo ebizibu esaawa essatu ne beekolamu omulimu ne beeyongoosa awo babadde bonna ne bagenda. Kati omulimu katono tudde n'ekitundu ekyokubiri eky'emboozi eno. Thank you.